Nyabu. Njogera naawe. Tebogeranga balya. Temwakuzibwa. Nakanjako toyina mpisa. Toyina mpisa wadde akatono bwe kati. Kati bye nkubuzizani. Ekiriwo siri mukozi. Okuleka nga baba wange yerabira mu akatono. Mujjukize. Nasemba okumanya ng'omuwala yali atukolera wano ku mirimu yagenda waabwe mu kyalo taddanga. Oba yagikozesanga excuse kuvaawo wala. Naye twali tetumuyisa bubi. Naye agenda. Sikubuuzizaako ebyo. Ekirala nze wano wemba saagala kufumba sifumba. Kati Martha, sente baazikuwadde tebaazikuwadde? Baazimpadde. Kati lwaki tofumbye? Kale waali ngambye nze n'enfumba. Naye Martha, wamugambye oyagala ki? Namugambye njagala binyeebwa nga mulimu ekyennyanja ekikalu. Wamma munnange nno byo byennyini bye yaŋŋambye fumba. Nga bw'obyogedde naye kali keekugambye tinabadde saagala kufumba. Oshegede? Ate wano wemba saagala kufumba. Sifumba. Oshegede? Kati wogambira. Bw'oba wamugambye mbu oyagala kulya binyeebwa